الله أكبر. Okusala Eid al-Fitr kumuziki kwa masinyu kayize reza. Kukulembeddwa Medical Prefect wa Uganda Sheikh Suman Kasule Ndirangwa. Mbona kino ganyiza ngalo lunaku Allah lwasasula abasibi. Bwatyo ne yeebaza bonna abasibye okumala kwa mwezi gwa Ramadan. Olwaleero yawmul jaza lwe lunaku olusasulibwamu empeera kubanga buli mulimo gwonna gusasulwa ku nkomerero. Olwaleero Shawwal lumu olunaku olwa Eid al-Fitr al-Mubarak lwe lunaku Allah lwasasula abasibi. Bwatyo Sheikh Kasule Ndirangwa asibidde entandabwa y'essaama okwongera okweyisa obulungi nga bakuuma obuntubulamu nga babadde bakola mu kisiibo. Bwatyo n'abasaba okwongera okwenyweza ku Ramadan eno ebbanga lyonna. Tubadde basaasizi nnyo eri bantu bannaffe. Tubadde tusiibula abasiibi, tubadde tuliisa abasiibi, tubadde tuyamba abanaku, tubadde tuyamba bamulekwa, tubadde tuyamba bannamwandu, tubadde tuyamba abankuseere abatalina kye balina. Obuntubulamu obwo bwe mbaddeko omwaka gwonna ogujja bwe mutyo bwe mba mweyisa. Bwatyo Sheikh Kasule Ndirangwa asabye abayisiraamu okulaba nga bongera okwettanira okusoma Qur'ani wabula baleme kuzeeka nate kulinda kisibo kiddako wamu n'okulaba nga beenenya obutadda mu nsobi ze babaddeko. Bokane eri abagenda okutereka Qur'an nga bagenda kuddayo okuzibikkula mu mwezi gwa Ramadan ogujja kamba kubirize Qur'an mukisome mukimanye mwejjukanye nayo mwebuulirire nayo mulunganye nayo abantu b'amaka gammwe ne famire zammwe ne sosayate yonna okutwalira ewamu. Ono era ajjukizza abayisiraamu okulaba nga basomesa abaana baabwe eddiini wamu n'amagezi g'ensi bwatyo n'abakubiriza okukola ennyo emirimu egivaamu ensimbi okulaba nga tebalera ngalo. Somesa abaana baffe eddiini era tubagazisa eddiini era nga bwe tubagazisa n'amagezi g'ensi kubanga ffe abantu b'ekibiina kya mutume ebyo mbiriri amagezi g'edduniya n'amagezi g'akera byonna tubyagala era byonna birongo bitambulira wamu naffe. Nakubiriza abagole buli mulimo gwonna omulungi oguvaamu ensimbi kukole tonyooma mulimo tonyooma mulimo. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukulumu. الله أكبر.